Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Katugendeko mu Ndobeso. Tulabe munafono ye agamba atya. Hello Nyabo. Hello. Nze bampita mukunja wa BTFM mu Ndobeso wano mu program sisimuka ku macha. Kaka kunza jebale kwa mstabo. Kale Nyabo nawe jebale. Kale. Kaka tebo obuzibu bwennina. Bwenjagala nyambe agenda nendeeta omwana wa mukulu wange eka. Ankolerenga house girl kuba yali talina kyakola nga talina mulimu gwakola naye nsalo ne muleete wange ankolerengako emirimu gyewaka. Nga house girl. Mwana wa mukulu wo ddala mwoli ba Luganda kuba yali talina kyakola ate nze nga ndaaga omukozi gwenyiza ate nga kuba nali musasula nga njagala musasule si byabwereere. Ate nga omwana ng'ajja omwana mukujja ng'atuuka ekiseera nga ŋŋamba buyako oyo okukola. Mbwako oyo okukola obwawusigala ayagala kugenda. Nemugamba kale bw'oba okooye nemusasula buli kimu ekise buli kimu kyeyali amanja nenkimusasula. Nemugamba nti oli waddembe okukola ki okugenda. Naye obuzibu bwenfunyamu mukunja nti kati kindabikira okuba nti baawange mwami Ssemakula yawasa omuwala oyo. Baawange akolera mu kikubo bamuyita mwami Ssemakula. Akola mulimu ki mu kikubo? Ayinayo edduuka mu kikuubo. Naye kyensiddemu mukunja nga kirabika nti omwami Ssemakula oyo yawasa omuwala oyo kuba mwami Ssemakula yakyukira ddala. Kuba n'olumu gasula waka bw'ate bw'ati naku kati alwawo kati okubeera ewaka. Ekyenjagala okumanya oba ddala kituufu mwami Ssemakula yawasa omukazi oyo. Omuwala yaani? Omuwala ye Shamimu. Kati esimu gy'ompadde yaani ya Ssemakula ya Shamimu? Ya Shamimu. Kati yagala tubuuze kati gw'onaayogerako naye? Nze just kyenjagala okumanya kimu kituufu mwami Ssemakula yawasa Shamimu kyokka kyenjagala okumanya. Kale beerako ku simu tovaako. Halo? Halo? Nti beerako ku simu tovaako. Kale. Ekigenda maaso. Halo? Wandisebo? Oba essimu yeebadde kyerimu ekikwakwaya? Essimu yange ng'ebisitedde eriko obuzibu kati ompulira? Wangi? Kati ompulira? Gyebale. Wangi? Ono njogera ne Shamimu? Wangi sebo? Ono njogera ne Shamimu? Yes sebo. Kakati mwami Ssemakula waali? Mwami Ssemakula? Wani sebo amwagala? Wani sebo amwagala? Mbadde mwetaaga. Wani sebo? Nebane kakati gwe buli mukwano gw'omumanyi. Anti sebo olina kusooka kunnyonnyola nange nenkuddamu. Bannange kakati oli ayinza okumpa essimu nkukubire ye mwennyini yampa essimu nti nkukubire
Mbwaba mwemba mwetaaga. Anti bakuyitaani gwa mwetaaga. Nze Joseph. Wandi? Nze Joseph. Wandi sebo? Nze Joseph. Joseph owawa sebo. Sya. Ye bannange ombuuziza ebibuuzo bingi. Obadde omwagaza ati? Nyabo saagala ombuuza ebibuuzo bingi. Obadde omwagaza ati? Bino byakudduuka eno mu kikuubo. Bintu byakudduuka nze nange kati no nze ngenda bivaako nange mbiteke zisijja kutawaana nammwe. Nolaki mummalako emirimu nkubuuza omuntu ali onzize nonzize eri. Byakudduuka mu kikuubo? Oba mbivaako mbiveeko. Mumbuuza ebibuuzo. Byekasita bibye bikwata ku ye byakudduuka mu kikuubo kambiveeko. Toyomba babi mukwano mbadde sikutegedde. Ate kakati mbadde sikutegedde naye kamukutwalire. Kamukutwalire sebo mbadde abadde ali mu kinabiro ng'anaaba naye kamutwalire essimu ayogere naawe. Wuno. Alo. Sebo. Sebo. Je bali mwami Semakula. Kai sebo naje bali ko sebo. Kakati. Ebintu ebyokudduuka tukole tutya? Bintu ki? Bannaye sikwatumiza ebintu eno side z'omu kikuubo. Ono si mwami Semakula. Ngamba sibitegeera. Oyinza otya okuba nga tobitegeera? Ono ngamba sibitegeera kwata simyonzo ngamba sibitegeera. Shamim. Wani sebo? No baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja wabba Semakula musajja watu mufumbo mukazi wali eri abona wa baba wa munno oli ku ndobe sone mukunja. Tonsiru walirako naawe nabba wa nnyoko. Kikazi kikuvumye. Nefudde abo bantu baba nefudde ndingenda bivako oba muvuma nkanze kambite omukanga kangawo tekamu obukanga nalowooza biri serious. Kikwekalizaamu ekikazi kikwekalizaamu.